Therefore, we still have several days to go to ensure complete coverage of each and every household in this country. Olwokutanula ssabbiiti ewedde ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibala omuggwanga kya Uganda National Bureau of Statistics nga kiyita mu kakiiko akavunaanyizibwa ku kubala abantu aka National Housing and Population Census kyatandika okubala abantu okwetoola ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga newankubadde mu bitundu ebisinga okubala abantu tekunnatambula bulungi olw'ebyuma ebikozesebwa okutereka ebyo ebigibwa ku babalibwa okwecyanga kiviiriddeko omulimu guno okugootanamu n'okutambula akasoobo. Olw'okulwa tekinologiya tulina okuguma tulabe nga nsooka atereere then tulabe ngeje tandika mukolo mulimu kisibu kyokka kya maapu ebisigadde bino ebibadde biwedde naye tunafuna maapu ya kati nkyaya leo ssentebe w'akakiiko ka Dr. Albert Muhumuza avuddeyo n'ategeeza ng'obumulumulu n'obutakanya obubaddewo bwonna nga bwe basobodde okubugonjoola. Tugeze tubutereeza era ndooza mu bifo ebisinga mujja kukosanga ng'abantu bakola ki basobodde okukola enumerations mu kuba nti tekinologi yagaanye tekinologi tannagaana era tetunafuna buzibu data yina ali captured mulimu ebifo nga biri wala nnyo kubanga bo bakola kibagwanidde okukola naye ziri mu Kampala wano ze zisinza okubaamu ki obuzibu ekirungi nti oyo eyazireeta asobodde okubanga atukolera replacement kubanga twamugamba nti olina okukola replacement ya taabu amangu ennyo era replacement zirina okubanga ziri mu ggwanga kubanga tetulina budde bugenda bwetu nakuda. Dr. Albert yategeezezza nga buno bwe bwava kubamu abalina okusunsula abakozi abalina okukola omulimu guno ogw'okubala okulwawo okubawa amannya gaabwe ne batayingizibwa mu sisitemu y'ebyuma byabwe. The numerators and put in the others. You see that corruption, the system cannot allow. Already the names of the people who qualified, who were supposed to be the right people, are in our system. But if you change and you put in others, as it happened in the back end, Dr. Muhumuza era akakasizza ng'omulimu guno bwe gwakatambulako ebitundu 30% mu maka obukadde 8 agaakabalibwa mu ggwanga. Household zetukozeeko ziri 2 million ekitundu kati mu estimate eziriwo household zetulina mu Uganda ziri 8 million nga mu 7 kati ndoza mulaba kyetutambuddeko bwe kyenkana era tusuubira nti ennaku zijja tusobozesa ku issue ya allowance. Ate omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeeza nga bwe basobodde okuzuula ebimu ku bikozesebwa mu kubala abantu nga bino byabadde byabbibwa abali mu kukola omulimu guno gwennyini. Kompyuta ebikozesebwa mu kubalibwa 7 obwabuziddwa oba obulala baabubbye eruweero. Waliwo omwami wa Muzigo Mavis myaka 2 ono naye mubazi mu kitundu eky'Enakinyama kikuube wano eruweero yazuukuka n'asanga ng'enju ye bagimenye ku 10 ez'ekiro ne bapaka kompyuta kaibos kaali kalina kukozesebwa mu kubala abantu. Ensonga zino zawa kukalasa naye ka kompyuta kano twasobodde okukazuula erubaga mu Ssembule zooni nga mwami Ssekamanya Fred yali akanoonyeza akatale. Ono era agambye nti bongedde obukuumi eri abakola omulimu guno oluvannyuma lw'abatemu okugwikiriza eyali abala abantu ne bamutta ne bakuliita n'ebikozesebwa bye yalina. Kitalo nnyo nti omu ku babazi Sali Andrew Emana myaka 33 omutuuze w'ekyalo kye Busibante wano Najjeera abazigu baamutaayiza mu kkubo ng'ennaku z'omwezi 10 ku 5 ez'ekiro yali addayo ewaka nga akigere era ne bamutuusaako ebisago eby'amaanyi ku mutwe. Ono twasobola okumuddusa ku ddwaliro ery'e Najjeera naye kyamukisa nnyo nnyo nti teyasobola kulutonda n'afa kitalo nnyo. Bannayuganda bongedde okusabibwa bettanire okubalibwa gavumenti osobole okubateekerateekera obulungi. This exercise, it's your exercise, it's our exercise, and let us make sure that we cooperate with the numerators
for those who have been counted, we thank you so much. Those not been counted, you will be counted. Wandeme Peter yabadde okulwadde otta TV ya masukulu mu mujja tusonyiwa eby'omupiira ebyabadde onabyogera tugenda tubyogerako.